National Agenda ye program jogenda okulaba ku Urban TV. Njagala kubuuza kugwe atudde mudiro lyo nawe wonna w'osinzira okubanga otulaba. Nkwaniriza mu programu eno National Agenda nzeetera Kaaya. Zengenda okukulembera mu programu eno okutuukira ddala ku ssaawa zijja kubeera mukaaga. Weekend ebaddemu ebintu bingi naye erimu kugulire obaagamu ku mawulire agasinze okwata bannayuganda omubabiro lyegulire. Eri amabaati agekalamojja eryonga liri awo olunaku olw'enkya banaffe abesserere lwe bagenda okubanga bakuba akalulu kaabwe okufuna omubaka agenda okudda mu kifo kye yali omubaka w'ekitundu ekyo Patrick Okabe eyafa mu December omwaka oguwedde. Pulezidenti oba ssentebe w'ekibiina kye NRM yabaddeyo olunaku olw'eggulo so nga ate principal wa National Unity Platform yaliyo olunaku luli. Ate era n'olunaku olwajjo bwana Gregory Mugisha Muntu yabaddeyo ssenkulu w'ekibiina kya Anti bonna nga basaggulira abantu baabwe akalulu. Bwana Serubiri ono gy'ava sooka obabuuzeeko gwe oba osooka. Ate n'otukyaza n'abantu be tulina wano mu studio enginiya banaleba omulaba is ever smart n'abatulaba ku Urban TV muganda wange omulaba sikakasa wano nti waliwo ennaku kitegeeza tulimusajja kiri mu serere abantu betegekera kulonda lunaku lwankya akalu tumaze okukasaggula ne tukaleka mu mikono gy'abantu gye tulowooza nti tekajja kuba mu bikataataaganya era tulindiridde obuwanguzi kati mubadde mwogera nabo lulimi ki wange gwewangi gwoli musajja w'eggomba naye gwogeze mubantu emirimu gy'eggwanga mugeze eri kwogera nabo lusente anti kati ebirala byonna ebitandiyogedde ffe mu kalulu ebirala nabyo bitayogera naye kino kyo kikulu nkola ya mwenge ekibiina kyenaekyange wenda bisebatera okubaawo ebikyuka kakati tukola omukwano n'abantu omukwano ogwo gutuleetera abantu okubanga obuwanguzi tuyola buyole tetukkiririza mu nkola ya kusika muguwa na kukozesa amaanyi gasusse ku ekyo ekiba kiri munaamagye muyiye mangi sebo nzikiriza mbuzi ku bantu abatulaba akawungeezi ka leero sirema kwebaza Bishop waffe wa Central Buganda Michael Lubowa ne maama walabye ndowooza wiiki eno bakulembedde mu lutabaalo mu State House okusinkana omukulembeze w'eggwanga tukakasa nti ekimu ku biyinza okwongeza obutebenkevu mu ggwanga be bantu okwogerezeganya so olutabaalo ndumwebaza mmanyi kwali kwa Urban TV yatulaba n'abalala bangi Katonda basobodde okuwa ebirungi mu wiiki eno tubeebalizaamu n'akabaga ketumaze nga tujja wano ate n'abafunye ebizibu tubasaasira nti eyo enteekateeka ffe ng'abaana b'abantu tugiinaako omukono okugyako Katonda. Bwana Kasule Onesimus babuuzeeko ssebo. Tewagenda nga tebali bakulonze batonda naye nga bomanyi tubeera mu competition omusajja wa NRM n'ampangula akalulu naye era mukomera mu 2026 manyi jamojawo nebaza bannayuganda mwena abalina ebigata ku ggwanga lyaffe nga bwe mugambye nze lwembeera ku mpewo omwana abantu bakubiriza kkola olumu tubeera ne tugaa gavumenti etuyambe gavumenti etuyambe naye ne gavumenti ekuyambaga naawe weyamba. So nenazaba nti byo nkisabwe mpadde okujja wange okuba nkubitugata kugwanga lyaffe. Onalabise kyoleko. Sebo. Babuuzeeko sebo. Akawungeezi akalungi mwenna abatulaba ku lutimbe gaggadde olwa Urban TV. Tusiima nnyo tusiimira ddala Vision Group olw'omukisa gwetuwa buli wiiki ne tubeera wano okubaganya ebirowoozo ku nsonga ezitambuza eggwanga sigamba eziruma eggwanga oba eruma oba tekosa
ewe itambuza gwanga. Njagala okuyozaayoza abafunye ebirungi. Graduation zibadde graduation. Mbalabi bangi nga batikiddwa. Muyogeyoge. Era tubasabira nti eno gye muzze mu saidi y'abakozi. Ate nayo waliyo okusoomoozebwa kwayo. Kale mujenga munywedde musobole okukwanganga. Njagala okusaasira abantu benna kifuma Naggalama Town Council. Nina kifuma yonna okutwalira wamu ne mukono olw'okuviibwako mukadde waffe abadde omu ku bawabuzi bange muzeeyi omulangira Moses Kayemba. Omulangira Moses Kayemba yatugenzeeko kitalo nnyo kitalo ddala era ekya tugenda kumuwerekera wali ku kyalo Nabalanga we bali ebijja byabwe we baziika n'ekibi nnyo ttaka abadde ategeera bizinesi y'omu ku babadde n'amaduuka agasinze okuwangaala mu kibuga Nakifuma ng'ate edduuka erirye kumbi teribadde lyakola magoba wabula lyakuweereza bantu ba Nakifuma ng'ateekako akasente bwe kati ng'odduka ewala yonna n'osanga nga basedde naye nga ye beeyi ezikakkamu kale nsaba Katonda omwoyo gwe agulamuza ekisa ate mu ngeri y'emu ndi musanyufu okubeera wano ku National Agenda nga bwe tulindirira obuwanguzi bwaffe nga bana NRM olunaku lw'enkya okuva eserere mulinze kulangirirwa iye akalulu twakanoonya akalulu abantu bakkiriza bagenda kukatuwa kakati tuli mu kakunganya kisigazidde kukakunganya ye process kiro kya leero tugenda nga tuteekawo ba agent abanaakuuma obubokisi bwe tubakwasa amabaluwa enkya ku makya tutandika okukakunganya nga bwe kazze kanoonyezebwa akawungizi bakabale ti saawa entuufu balangirire ninze nkimanyi nti akalulu katuli mu ttaano nga bana NRM ewaawo tukyali mu National Agenda ye program gye tugenda okutambuza ngera obwedda bwe tutambula n'omulamwa gwaffe emisana lyonna tugulanze ku mikutu gyaffe twagala okutunuulira ekigambo obukenuzi obuli bw'enguzi kiki ekikyakisibye mu ggwanga bwe mba nga tunuulira ekigambo kino waliwo ebintu bingi ebyokulabirako bye tujja twogera bwe mba nga nzijukira omuntu eyasookera ddala okutwala ssente ensi eneewaawaala yali mujaasi yatwala ssente z'emisaala gy'abajaasi mumujjukira bulungi nnyo byakutaaga ensi kyawaawaalanga tebbibwangayooko kiyitibwa kawumbi naye yagenda na buwumbi byakutaaga tuzze tulaba ebintu bingi ebibaddewo ebitongole ebinoonyereza ku buli bw'enguzi n'obubbi bingi ne kooti namba yateekebwawo anti-corruption court ekitongole mu maka g'obwa pulezidenti ne kiteekebwawo kinoonyereza ku buli bw'enguzi naye tulaba nti bikyagenda mu maaso ebiseera ebyo ne batugamba nti businga kuba mu kitongole kiramuzi poliisi ne tujja ne mu local government gavumenti ez'ebitundu bakugamba nti ate mu gavumenti ez'ebitundu bw'ogenda ziyita nnyonyonyo wano mu kugaba tenda n'okugula ebintu procurement eyesinga obuli bw'enguzi okusinziira ku ripooti yafulumizibwa eya 2021 eya IGG yatugamba nti mu bajeti ya Uganda ebitundu kumpi 23 sente ziriibwa buliibwa nga bw'omenyaamenya nti obuse triliyoni 9 n'obuwumbi nga 14 ezo ze zibbibwa bw'omenyaamenya nti buli ssaawa akakadde kamu kabbibwa buli lunaku obukadde 25 bubbibwa naye nga bakyaba bubba kiri mu private ne mu bitongole bya gavumenti we twagala tutandikire tulabye ebitongole bingi ripoti si nyingi nyezi zezikolebwa ne mu paalamenti obukiiko ne buteekebwawo
kano kano nyerezeko mivuyo mo kitongole kyennyonyi ne bawa babaka of course mulimu gwabwe neno laba batadde gwanga kubunkenke bwe bafulumya ripoti ne sirikirawo njagadde ntandike ne mukuru kasule kiki ekikyalemesezza obulyake n'obukenuzi. Uganda yoka enguzi eri everywhere. Naye ffe wano mu Uganda twatuuka ne tufuna enguzi ekitundu ku ffe. Nga bono gamba mitera, sobola kubeera waka nga tewali mazzi, sobola kubeera waka nga tewali sabuuni, sobola kubeera waka nga tewali sukaali. N'enguzi bwetu bwe yafuuka mu Uganda. Bw'otunuulira mu database w'eggwanga ebitundu 38 ku Bannayuganda bawa enguzi okufuna public service. Obuweereza obw'obwereere, buweereza gavumenti bwetu obw'obwereere. Kibosanga abantu 138 baba bawadde enguzi okubufuna. Bino bye twogerako n'ogenda mu ddwaliro, okimanya obujjanjabi bwa bwereere, naye ate dokita n'omuwaayo 200,000 oba naye nakusabayo 200,000. Nti okuva edda n'edda Bannayuganda baamanyiira nti teri kintu kya bwereere. Ate n'ekyokubiri Bannayuganda ne batamanya ddembe lyabwe bo ng'abantu. Batono nnyo Bannayuganda asobola okumatiza nti obujjanjabi mu ddwaliro lya gavumenti bwa bwereere oba ebyenjigiriza gy'atwala omwana mu ssomero lya gavumenti nti bya bwereere. Kati enguzi bwe yamala okufuuka ekitundu ku ffe ne gavumenti nayo n'ekireka. Oba Bwana Kasule, nzikiriza tusooke tuve mu bulango buno butono nnyo, tukomewo tutwale lumu. Njagala tuwumulemu katono, tukomawo tukyali mu National Agenda.